Omuyimbi Irema Namakula munange abyekoze wali ate ekata eranga mu lukungana olunene munange abasanyusiza ate wali ekata munange oluyimba iyo sweet munange abayimbidde ate wali ate mu mapenzi ate wali agakabi muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi songa ate akatambi akagendedde ddala wali kayite akagendedde aba akatwedize ennyo viral wali ku mikutu egy'enjawulo aka Eddie Kenzo ko ate ne mukyala we munange wali Fiona Nyamutolo kakati ngenda kuberanga ntandika n'akatambi kano aka Eddie Kenzo ate maasawo nkuwe wali akalema Namakula munange Eddie Kenzo ko ate ne mukyala we era babadde wali munange ate Embalala ku Sports Arena wali munange babadde bagenzeko wali ate okulaba nga ate bakikwatamuko wali wonna muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi naye nga obwedda bakira obwedda batambula bonna wali ate mapenzi ate agakabi muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi akatambi kano katwedinze nnyo wali ku mikutu ate egy'enjawulo muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi naye making sure nti no subscribing jukira wano nkuwa ebyo ebitwedinze ate naddala music and personalities munanga ate mbeera mbikuleetera wano ku Jaminat Yugi kakati ngenda kubeera nga ate nga nkwata akatambyako okubiri kenkutte keka Irema Namakula munange wabadde wali ekata munange abadde mu lukungana olunene ennyo wali munange ate ekata e Dubai muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi naye nga bambi abasanyusiza ate omuziki wali ogwa bode ennyo wali muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi kasooka tulaba ate ebibaddeyoko katono nnyo ate male nkoze making sure nti no osubscribinga obeera nga tonaba naye nga bwe kiti munanga ate bwe kitambudde making sure nti no subscribinga obeera nga tonnaba jjukira ogenda kubeera nga ofuna notifications ku video empya zembeera nkoze wano ku Jaminat Yugi bwe kiti